Oluvanyuma mugambe nti tutuuse Vva Kumwanyi yaffe weetale kola bibyo bwe n'ebirala byo bireke wabula oyo mugambire nkubuuzako munange gwe ali ku Nutty webale kubeera nga olaba Nutty munange oluvanyuma lwa Bobi Wine munange okuvaayo nayogera ku nsonga z'emmwanyi era twalabyeko wali information ate ez'enjawulo nga zitambula ku mikutu egy'enjawulo munange gwe alaba Nutty omukulu Bobi Wine ng'ayogera ku nsonga z'emmwanyi kakati nga womanyi nti wano music and personalities wuuno munange King Saha munange avuddeyo ne freestyle nga wenkugambye nti no music and personalities ate n'ebyo ebiba bitradings ennyo mbijjayo ate nembikuleetera munange gwe alaba Nutty n'olaba omuyimbi wo watuuse ate ku nsonga ate ya music naye nga olwaleero nkuleetedde freestyle yino tradings ennyo Vva Kumwanyi Nyabula eya mwana mulenzi King Saha ngenda kubeera nga butereevu nkubeerawo freestyle eno ate mali nkuze naye making sure nti no osubscribinga wobeera nga tonnaba mugambe nti tutuuse Vva Kumwanyi yaffe weetale kola bibyo bwe n'ebirala byo bireke wabula oyo mugambire abaganda bamukola kinyabula mugambire sibe bakwata mu bizigo by'onyabula mugambire baada abantu batukula bakusaaga naye ffe katubagambe freestyle ya King Saha eno tradings ennyo munange ate wali okamala gwe alaba Nutty nga womanyi King Saha yemutuula mu ngoma muganda wange ate yabeera muzibu nnyo wali wonna ekintu aba akitambuliza ddala bulungi nnyo naye ayina engeri gyankubiddemu kaawo nga atandiikirizaawo nga atandiikiriza Kumwanyi yaffe weetale kola bibyo bwe n'ebirala byo bireke wabula oyo mugambire abaganda bamukola kinyabula ne kapaati kali nga asimbyeyo wali ye mwana mulenzi no King Saha naye making sure nti no osubscribinga wobeera nga tonnaba olemye okusubwa ate video ate empya zembeera nga nteekayo